Abasubuzi bagamba nti enkola eno mpya mu matu gaabwe ate nga teyabasomesebwa ekintu ekiyinza okusuula bizinensi zaabwe. Enkola eno ey'okusasula omusolo eyitibwa eFreezim. Omusubuzi ateekeddwa okubeera ne kompyuta ku dduuka lye nga buli kyatunda ne kyabasuubudde byonna biyitira mu sisitimu eyo eya eFreezim. Kyokka abasubuzi bagamba nti abasinga ku bo tebamanyi na kukozesa kompyuta. 18% bw'otunda emitwalo 20 kuvaako emitwalo 36. Nauli ya komisona uli ya liwa nongaga mbati ya kolila angamu. Aline box jia suhu lako emitwala atamu ngevamu usambu. Ukukweso ulo kuwaku 18%. Baga mbati ya nkole no yeta agaba subuzi abazi company. So sibanu abaka mukamu. Kwa wete waka, nute lukule dukayo, goma nibi otunda, goma ni wabi subula, goma ni wabi tunda. Na hata kakati mzebwa njidana nukupuke makema. Mbulia wabizude kwani. Kati basabye ekitongole kisoke kibasomese bulungi era bategeera omusolo guno kuba bo tebagumanyi bulungi. Mu kukubaganya ebirowoozo okutegekeddwa mu kikubo wakati abasuubuzi bakkaanyizza kimunga nkuyege bayite Commissioner General wa URA Musinguzi abannyonnyole nawe bamutegeeze nti omusolo guno tebagutegeera bulungi. Sabanga ffe bannakikubo wano eno tuwangalira wano era wano ye taata ye maama tetulinayo waakutukira. Ona kuwabanga akiriza na jawa neno ekikubo kigalwe kyonna geti zigalwe na geti zigalwe pasena bwe kyawantu nye abantu abasubuzi bo bagamba nti bagala okola eki oje mu kikubo so kakati ekyo kiri awo okusumulira esaati nava erengo lw'ekikubo kitandikira kupaka Katonga wansi nga kuliko ensonga eriwo mu kikubo oluusi n'abagaana. Nena kuzinda abantu bajja mu kikubo. Nga bayingira ekikubo nga tewese wa chairman. Batambula musulamuzi mu kikubo nga tebamanyi. Twabuuza wa chairman wewa. Tugenda kukola ku nsonga eno neno. Akolanga ssentebe w'abasubuzi w'ekiseera Ssaalongo Joshua Kasibo ng'aliwo omumbaka wa pulezidenti mu kikubo Hajjati Ssaala Musiime bategeeza abasubuzi nti omusolo guno teguli ku ludda lwabwe. Biyina kuyisibwa ku midiya ne mu mpapula z'amawulire ne tumanya n'ebiwandiika okujja mu ofiisi za gavumenti ku byalo n'abatuuze ne tutambula nga tumanyi naye kati tewali muntu akkirizibwa songa ekyali bwetyo tulingiridde kalulu era mwambale obusibire eno nabategeeza kyogenda kuleeta erinnya lyayagala okwesimbawo Nfunye amasimu ng'abantu bangi baagala tukole ki tumiitinge kati mbadde mbasaba mwe ab'omu kikubo bategeeze gendo bategeeze kino kyenkola kati nti abasuubuzi fenna tugende mu mahoro engeri gy'eri ennene. Bano basazeewo okuggalawo ekikubo emiryango gyonna obutakkiriza mmotoka eyingira k'ebeera efuluma. Abasuubuzi era nga bakulembeddwamu omusuubuzi munnaabwe Ssaalongo Joshua Kasibo ono bano abasuubizza okutwala ebirowoozo byabwe ewa Kamishona Musinguzi mu URA. Abasilamu musiba, ba Christians musiba, wechiba chisoka kama mchisabila chipewo ddala. Kuba chigenda kunyimita. Tugamba nedda, abantu bayina okukola emirimu gyabwe.
gabita komisona jeno ajye mu kikubo akuyamba jama je ku ngudo ezegwanga lyaffe abantu basobola okutambuza business. Olukiiko luno lubadde lukubirizibwa ssentebe w'ekyalo Sawuli Yakomonge Bashere ng'ayambibwako muyambi we Nyonyi Ntono Vincent Kiyenji Moses.